Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa ey'akadde kano eva ewa Nnaalongo Kara egenda bw'eti: Tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa. Ndi Nnaalongo Kara okuva mu kakiiko aka akatwala akatwala akakiiko akatwala akasukulumu akatwala sengendo oba ekibiina eky'obucwezi mu butonzi, era nga kati nkola wamu n'akakiiko akatwala sengendo Natimba. Abagalwa, mbalamusaako nnyo nnyini ddala buli mbeera byonna gye muyiseemu, naddala nga muyita mu mbeera ey'okukyusibwa kwa nnaabakyala mu nsi yammwe. Abaagalwa, okuyozayozebwa kulina kugenda eri mmwe n'okuwa ekitiibwa ku lw'ebyo byonna ebigenda mu maaso ku lw'okubeerawo kwammwe ku sseŋŋendo mu kadde kano. Abaagalwa, tukiraba bulungi nti buli kintu kyonna kye muyitamu kibayamba okusobola okubeera nga mutambulira mu mpulira ennungi era ejjuddemu amazima, era nga tubassaamu ekitiibwa ku lw'ekkubo eryo lye mwalonda era lye mulonze. Abaagalwa, ffe nga ab'akakiiko akatudde mu kibi, ffe nga ebitonde eby'ekibiina kye tulimu, era baganda bo bammwe mu sseŋŋendo endala, abaagalwa, tulina ekirabo mu kubeera nga tujaguza. Abaagalwa, nammwe mujja kutandika okubeera nga muyiga okujaguza nga naffe we tukikola. Omwagalwa, okujaguza kwaffe kwa njawulo nnyo mu ngeri gye mujaguzaamu ku sseŋŋendo Natimba, kubanga mmwe muteeka ssira ebiseera ebingi ku nsimbi na bya kukola. Omwagalwa, munaatera okubeera nga mufuna amakyusa ago agagenda okubeera nga galeeta omugigi omuggya ogwo ogulindiriddwa okumala ebbanga eddene. Abaagalwa, mujja kusanga obuvuyo n'ebisoomooza okumala akaseera katono, naye akadde ako ke kagenda okubeera okugwa kw'abo ab'ekizikiza, era kibasoboseza okubeera nga muyimusa ebyo ebitudde mu buggya mu makubo amaggya eri obulamu bwammwe. Abaagalwa, abo abalabikanga nga abaali waggulu era abo nga be babadde bafuga ensi yammwe mu nsi ey'ekizikiza oba nga basinziira mu kizikiza, mu kadde kano batandise okubeera nga bagwa. Omwagalwa, kye mulina okubeera nga mutegeera nti buli kintu kyonna ekibimba kikka. Omwagalwa, okukka kwabwe okwa wansi tekugenda kubeera kwangu, kubanga tebakyagala. Bangi ku bo batandise okubeera nga bafuna okupakuka mu nda yaabwe n'okutya mu nda yaabwe. Omwagalwa, kino temujja kubeera nga mukiwulira ku mawulire gammwe oba ku TV zammwe, nedda. Naye kino kigenda kukyusibwa mu bwangu ddala, era ng'amazima gagenda kubeera nga gaasibwa. Abaagalwa, obuwanguzi bwammwe bunaatera okubeera nga bukwasibwako emikono gyammwe. Abaagalwa, tuli wano era nga tuli n'obwesedde obuli mu busiriivu obw'abaganda bwammwe okuva mu bibiina eby'enjawulo mu butonzi. Abaagalwa, obutonzi bwonna butadde essira eri Sseŋŋendo Nattimba, era nga tuli mu bwerinde, era nga tusaba abo bonna abali mu nnyama eggye eritudde mu nnyama era eriri ku ttaka, musigale nga mutadde essira ku kwagala. Muteeke essira ku nteekateeka eyo entukuvu. Temuteeka ssira ku kutya, ku biki bye musuubiriza ebinajja oba ebigenda okubeerawo. Abaagalwa, tubasaba tubagumye era tubategeeze nti buli kintu kyonna tukikutte mu ngeri ya bwegendereza, era nga tugenda kubeera nga tubabeererawo. Abaagalwa, muli baagalwa era nga mukuumibwa. Mu ngeri eno tubasaba muyongere okubeera nga mukola okusirika kwammwe n'essaala zammwe okubeera bumu wamu n'ensibuko y'obutonzi bwonna ebatuddemu. Abaagalwa, musobodde okubeera nga mukikola ne musobola okubeera nga mutuuka wano we mutuuse, era nga wano we mutuuse tewaliiwo kudda mabega. Sseŋŋendo yammwe tegenda kubeera nga etambulira mu kkubo eryo lyezze eryetambuliramu okumala ebbanga eddene. Abaagalwa, lubadde lugero olutuddemu ennaku etenkanika, olwo olubadde luyimbibwa ku Sseŋŋendo Nattimba okuva we yagwa mu kizikiza ekitenkanika. Sseŋŋendo Nattimba teyatondebwa era teyawundibwa na kubangibwa kubeera nga etambulira mu kizikiza kyezze etambuliramu. Sseŋŋendo Nattimba yabangibwa mu kwagala, yabangibwa mu kukolagana, yabangibwa mu bukkakkamu, yabangibwa mu bwetengeredde. Nammwe kennyini mwabangibwa mu ngeri y'emu nga maama wammwe Nattimba. Abaagalwa, muli birungo ebya maama wammwe Nattimba, era nga ye yabazaala okuviira ddala mu bwamaama. Obwamaama wammwe Nattimba mu bwannamugereka mwatudde. Abaagalwa, mu nnaku ezijja mu maaso, maama omutukuvu n'amaanyi amatukuvu ag'obwannaalongo gagenda kubeera nga galeeta okuwonyezebwa ogwo okwetaagisibwa okwetooloola Sseŋŋendo Nattimba yonna. Omwagalwa, mugenda kubeera nga mulaba okuwonyezebwa okw'amaanyi ag'obwa Ssaalongo, kubanga amaanyi ag'obwa Nnaalongo gateereddwamu ekirungo ekitenkanika okusobola okubeera nga kikola omulimu ogwo. Omwagalwa, kino tekigenda kubeera nga kiyita mu kulwana entalo, nedda. Tekigenda kubeera nga kiyita mu mbeera ezo ez'okusika omuguwa ku lw'obuyinza, nedda. Tewagenda kubeerawo kuyisa maaso eri mulala. Buli kitonde kyonna eky'obwakatonda Kyetaagisa okubeera nga kiyagalibwa era nga kiweebwa ekitiibwa. Abaagalwa, mu bwangu ddala mu maaso awo mugenda kubeera nga mulaba kiki kye ngezaako okulaba okubeera nga mbagamba. Wagenda kubeerawo abazira bangi ku Sseŋŋendo Natimba abagenda okubeera nga babaleetera ebitone eby'enjawulo bye mwetaaga okubeera nga mutambulya mu bukkakkamu n'okuwonya emitima gyammwe. Abaagalwa, kwagala ye yeetaagisibwa era n'omuyiika ng'ajja na byonna. Ensi empya ejja, buli kyonna kye musalawo kigenda kubeera nga kisalibwawo mu mazima, si bulimba. Kino kye kigenda okubeera nga kibakutula mu njegere era kibafuule ab'eddembe. Tuli wano abaagalwa okubayamba. Kubanga muyisiddwa mu ngeri etayogerekeka ab'ekizikiza, abamenye amateeka agafuga obutonzi bwonna okumala ebbenga eddene. Abaagalwa, kino tekikyasobola kubeera nga tukigumiikiriza. Tekikyasoboka. Abaagalwa, tubasaba mukole kyonna ekisoboka okuleeta obulungi eri maama wammwe Natimba n'okusobola okubeera nga mukulaakulana mu bulungi bwammwe nga mmwe emyoyo. Mujjuze obulamu bwammwe n'ekwagala era musobole okubeera bumu wamu n'amayengo ago agabatuddemu. Muggule emitima gyammwe. Mugezeeko okulaba nga munoonya abalala. Muyambe awo aweetaagisa okubeera nga muyamba. Era mugezeeko okubeera nga mukulaakulanya amaanyi gammwe. N'ebyo byonna bye muyaayaanira nga muluŋŋamizibwa omutima gwammwe. Abaagalwa, waliwo bingi ebyetaagisibwa mu kadde kano okuva eri mmwe eggye ery'oku ttaka. Abaagalwa, mbaweereza okwagala kwange okuviira ddala mu kakiiko akatwala Sseŋŋendo Natimba n'akakiiko akatwala Ssebabiina ey'Abachwezi ey'Esseŋŋendo ze mulimu ne akakiiko akatwala obulamu bwonna. Ndi Nnaalongo Mira. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.